chiruwa che chiruwa best muganda wangi okay mwaka mpya mwaka mpya katusabu kula okay yamani natenda ntawulide watalisene no muimba checho checho twasimbu deranga omanyi bafani bafatino back pinga nga wali update okay yeah. So what worry about last year yakugendereetya last year yali nungi nyo nti twali na mukosati ya mwana gwe okay binji nyo tuwazange ya mu east mu west mu central so that's what this tamba bunji so biwa ne bweru ya ne bulayo na okay yeah. Kati omwaka guno plan yo ina plan chi mwaka nina natandikide one program yangi na wiki wede na wadi South Africa okay era kati chikulaga nti omwaka gusimbudde ekyonsa natuseyo nga tesembera ya pikinze okay yamani ngamba yamani okay tusubireyo any probably concert over change chona this year tuteekwa kuba bafani bafati n'abagamba kyali tujirena ate nga buli mwaka twabasuubiza nti n'okuba ne concert yaabwe yamani mu buli region si Kampala oka okay nina okuba ne concert omwaka guno kayabwe n'okuba ne concert omwaka guno ekyazanga kati nga wogiraba nti eva ku Freedom City wetyo wegenda ku buli kyalo paka Kasese paka Wera paka Gulu paka Paida okay yeah okay okay kati soka tuwulize mukana akayimba sembero obono kuba muko kuraga mpola mpola nga bwe tujira this is a brand new King Saha yeah. There must be a very special woman in Mbulamu.